naye tebeesigwa totuga mutuge omulina n'amala okukola ekikolwa ekirala ekyobutali bwesigwa. So obutali bwesigwa bwabwe ekituufu tubulozezzaako tubumanyi bwe tunaabutuukako ogwo omwala tunaagubuuka. Naye ng'ebyokukola bikyali bingi nnyo mu mateeka ne mu byobufuzi, both on the legal and political fronts. There is still a lot that we are able to do if they go against their own word. I think the gist of the meeting today was about setting the rules clear to everyone. One, to notify them that we have never broken the law, instead they have broken the law. Two, that they can only exercise what we call martial power, but not power within the law. We have never requested for authority and we don't need one, at least they conceded on that, and we agreed it's about notification. Secondly, streamlining the manner of communicating with them, that this time they agree they will receive our letters properly and officially, so we are able to work together. And we are happy to work with the police to do what we are meant to do. One thing we are not going to accept is to do politics from the bush. So in the regulation, they can only regulate and facilitate and not frustrate. So we have looked at the law and also the practical aspects of politics. We are told them as a party we are registered to do politics and we shall do politics and do politics the proper way. Apart from kubanga fe tugoberera amateeka twaligambye nti abantu abo tebalina kye batugamba, after all amateeka gonna tugagoberera, naye twagamba katujje tutule nabo tubabulire ensonga zaffe nga twemulugunya nga tubabuuza ebibuuzo, lwaki bamenya amateeka nga bwe bazze bagamenya, lwaki batuyisanga bwe batuyisa, ate nga abalala bonna bakola bino bye tuzze tukola. So bye tubaddemu kaawo, of course munda omwo bagenda ne beegonza nti omanyi kaakati ffe tetubalinaako buzibu, just twagala tukolagane, tubagamba nti kaakati lwaki bwe tubeera eri mu field lwaki muyisanga ensolo, ate kati wano mu boardroom mwegonzezza ne mutulaga nga bwe tuli ab'ebitiibwa ennyo naki, naye kirungi tuze ne tubasinkana era tubagambe nti ffe tetulina buzibu, tujja kudda nate ku nsonga yonna, naye kye tutaagala kutukyankalanya, kutulemesa kwetaaya mu ggwanga lyaffe, enjoying our rights. Katusuubire nti ensonga ezo banaazigoberera nga bwe tuzogeddeko, SG agenda kuzitulambulira obulungi, naye nga tugamba tetugenda kussa mukono ku mateeka ku ddembe lyaffe nga bannansi. We came today breaking in, keeping people in ungazetted places of detention and all that. And of course, generally, we raise the question of partisanship and even actually showed them these pictures that you see here. These are part of the pictures that we left them with, copies. These are PLU people moving around, holding rallies and processions. We had copies of these. We had Lilian Abe in Kitugum. We had all these other political actors, Nyamutoro in Nebi and others. So we are trying to tell them that you cannot say that NUP should only have town halls or meetings in enclosed venues, while all these individuals go on, as you can see, holding massive rallies and processions. The other day they were in Kasambia and all that. We wanted to be on record so that they are not setting standards for NUP, that they are not setting for every other person. So that is why we called them out on what we call partisanship. We said, if these rules are to be applied, they must be applied across the board, but also most importantly, they must be legal, not illegal orders. Lero tubadde wano meeting yaffe ya leero ebadde ya harmonizinga era ffe kye tusuubira tetebagenda kuddamu kukola ki kutuzoganya, kubanga ebifo byonna byonna bye tubadde tufuna tubadde tubaleetera evidence nti tubifunye mu mateeka era n'okukwatagana nabo ku ground, okukolagana nabo mu bya security tubadde tetukiinaako buzibu n'akamu. Be babadde n'obuzibu n'ensonga endala mpozi tubadde nga tugenda mu district n'ogamba DPC nti twagala kukola wano meeting ne bagamba agenda wa IGP. Bw'ogenda wa IGP n'osanga tolinayo answer. Kati olunaku lwaleero tukanyiza nti bwe tubawandikira ebbaluwa wano ba DPC eyo bagenda kuba nga bazi receiving ebbaluwa zaffe, tebalina buyinza bugaana okureceiving ebbaluwa yaffe nga bwe badde bakola. Batuuke ne bakwata abantu baffe oba ne babagoba bugobi ne bagamba ffe tetunafuna clearance okuva wa IGP songa tebanatuwandikira n'tuwandikira. Meeting
bana abakulu twogedde ku nsonga ez'enjawulo naye nga zeekuusa ku nsonga ya meeting zaffe oba enkungaana zaffe. Bavaayo gye buvuddeko ne bagamba nti babaninga rallies ne processions za NUP mbuwaliwo bye tulina okutuukiriza. Ne tubabuuza biki ebyo. Ensonga ezisinga tukiriziganya nabo. For example, tubadde tuba notifyinga ebbanga lyonna. Tubadde tubawandiikira mu budde era ne tubategeeza byonna. Naye olunaku lwa leero tubadde twemulugunya nnyo ku nsonga gye baateeka mu baluwa yaabwe nti NUP tekkirizibwa kuba enkungaana ez'olujjudde oba rallies ne processions. Ne tubabuuza lwaki abalala bazikuba temubakuba ku mukono. Era tuze n'ebifaananyi wano ne tubibalaga nga aba PLU, aba UPC n'abalala nga bagenda mu maaso okusingira ddala abakolagana ne NRM ne General Museveni bo nga bakkirizibwa okukola activities zaabwe. So olunaku lwa leero tukyogeddeko ekyo era nabo ndowooza bakirabe nti kikyamu ne tukaanya nti moving forward tugenda kubanga tukwatagana nabo ku activities zaffe tebalina kuzibaninga wabula balina okuziregulatinga oba okuziguidinga naye nga basinziira mu mateeka. Katusuubire nti activity yaffe y'enkya eya mukono tebagenda gizoganya ne activity yaffe eddako eya Masaka naye tebagenda gizoganya n'endala zonna. So byebyo bannange bye tubadde twogerako. Nzaako nnyo twogedde ku kiwamba bantu ekikyagenda mu maaso mu ggwanga n'engoye zaffe ne tubagamba tetukkiriziganya n'ekyabwe ekyokuba nga bawamba abantu baffe ne tubagamba baba bagala kukwata omuntu bagoberera amateeka nga bwe galagira. Ekyokubiri ne tubagamba bereti zaffe ze twambala si za police, ovalo ze twambala si za police si za magye. So ezo zezimu ku issues naye okusingira ddala ensonga y'okubeera n'ekyekubira bali partisan okubanga bye batugamba okukola ate abalala tebabagamba okukola oba abalala babaleka ne bakola ebyabwe activities zaabwe. So nga tuli mu kisaawe kyekimu n'abo abantu twagala bajjako obuyinza naye bo balinga ku saidi yaabo betuzoganya oba betwagala kujja mu buyinza. Abantu b'emukono programu yaffe ekyagenda nga bwe yakoleddwa mwenna mujje mu bungi muwulize omukulembeze wammwe ne programu y'ekibiina. Where our meetings have been frustrated elsewhere in the country, I think the party is going to sit and schedule a new program. Yeba tutataganyiza ne tutagenda tugenda kuddamu tukole programu ekibiina kibawo programu endala kutugenda okutambulira naye nga enkya ku Lwokubiri tuli Mukono ffenna ate ku Lwokusatu tuli Masaka.